Tuwaba de Kenya, mu East Africa's Got Talent. East Africa's Got Talent yeno, project yaletebwa Anika Nsime. Na inga project yeno, it's an affiliation kujemuita America's Got Talent. America's Got Talent is a project so kwele ya manji monsiyo na mwazuli yitone vienja ulo. Kanafe mu East Africa tuwafunye yafe. Na inge veri kukoperati ya bali. Ilange eyeri, oweri mkakateka mwaka dola, ajiwangula. Eyeno, bata do mituwale itane ja dola. Ngabo wangula jofuna ebadde munsi Kenya, Tanzania, Rwanda ne Uganda wane wafi yatuchikirira yali judge ngamba judge kati yali Gaitano Kagwa yatuchikirira then bana Uganda banji bageze bachikirira era final obwanguzi wabadde wafi okuva e Kenya Uganda fetwa wangudde mpaka za East Africa's Got Talent ezo mundo gusose 2019 za wanguddwa abo Luganda ababiri okuli omukulu Esther n'omuto Ezekiel oba Ezekiel banono kyazuliddwa nga baana b'omuyimbi Julie Muteesaasira ne Pastor Samuel Muteesaasira ndoza bebazaala abaana bano Julie Muteesaasira yabombamu nadda mu America giyadda baali bakyankalana muko ne mukulu Muteesaasira n'ayuza n'agenda mu America n'aleka abaana e Kampala nga batoba n'obulamu abaana tali ndoza avanyini wanyabwe Bwebe ni basone mewandisa mu East Africa's Got Talent ogenda okumaliza ngechi tebachivunude bobya era nga bachiwangude. So congratulations eri abaana abo Ezekiel omuto omulenzi gomulaba koyo n'omuwala Black Beauty Esther abaana ba Julie Muteesaasira abebawangude mpaka zino. Kaino Julie munnange nga mama yavuddeyo nayo zayo za abaana be ku mukutu gwa Facebook oko n'abateereyo ka post akabayo zayo za naye abantu bamwambalidde nnyo. Nibamulangira ebigambo bingi nti wasula w'abaana ate katole mukubeesiba kubambi temufunana nga bantu babeera bakyankalanye ebiseera bisinga teri muzadde ayagala kusula w'abaana n'amala gadduka bwato kikiwala zima si bwe kibeera abazadde abasinga yandyagadde okulaba ku baana be akule nabo ye kenyini abalabirire naye munange embeera ya nsinzibu Julie Muteesaasira ayinza kubanga ayagala okuleka w'abaana mu gafula ayinza okubanga obulamu bwamusukako n'asala wagenda ayiye plan B okuba akate ekyagatta ku bulamu bw'abaana be bambi temumunenya. Temumujirega nga wamkoze, temuatakinga, because she has a right, okula bikanti ayoza ayoza abana, banabana babe, tewali nyini bomu nara muguanga, mununebo okeda. Bana be, obaya valika, obati ya valika, obaya inenso, kwa chichi ya kulachi, ya genda. So, mama, sigara mama, temufuna no mshaju Julie Muteesaasira for that case, chukuru chave nanti abana, bale se, aka senti, katiba wakoze senti. Mbio tani ya dola, wazitegero vudu unji wango bukade, chukumi inga mchina ana, sene ziba nyingi yesu. So, mwebale nyo, abachi tukolede, Ezekiel ne oba Ezekiel abategero luzungu ne Esther mwebale nyo Uganda lifestyle tuba we congratulate you for that good work you have done no kubanga musobodo okutubelera mu mtufula abakabi okitegede mpozi zine mukuru bamuitano mvuke yatuwangulide omudali yani Cheptegei yatuwangulide dollars emtolo mkaga mu misinde jo mtolo gumu jo jabade Doha ekata kasirebe kata mwatu wagide namwe no mwana mulana nakai na iya tuwangulira juzi mu mita zo runana so bana Uganda ba performance bulungi international leader mtu weseze sanyu music ale kenza akola sports wise abadusu emsinde ba bachikola mu you know bitambula dadala.